na Uganda mutunulire ennaku eri mu Uganda. Lunaku lweggulu wanonoza buli omu amanyiwo wano munyonyo. Akava ku bulijiye munyonyo. Museveni yazze wano eggulu. Ndoza mulaba ebyo byonna bimuli by'abantu. Museveni yazze wano eggulu obiraba. Museveni mu kujja wano eggulu n'asanga n'ayimirira yazze ne yeetooloola emunyonyo n'ayimirira. Abonabona abantu be mulaba bali mu kubonaabona. N'abuuza abantu nti ebyo bikyabo bye bakola awo ne bamugamba batunda bimuli. Ndoza mulaba ebyo byonna ebimuli by'abantu baabimenyeemenye ebiibyo. Biraba. Museveni n'ababuuza mukola bintu ki ebyo. Ne bamugamba tutunda bimuli. N'abagamba sibaagalawo ebimuli matooke bagalya. Tyaate bagalya. Obiraba. Wano wona mumanyiwo salaama. Manyi wano ku bulijji yeka. Nga wakavaayo munyonyo. N'ababuuza ebimuli babirya. Bamugamba nti tebabirya. N'abagamba saagala kulabawo omunaku yenna. Abo n'abanaku boolaba bali mubitika ku mmotoka babijjawo. Museveni yabagobye ku kkubo lya nnyina erye lwakitula. Awo na yabagobye abo bonna abanaku ebimuli byabwe babimenyeemenye. Ndoza mulaba emmotoka ziri mu kutika yaze ne yeetooloola emunyonyo n'agobawo abanaku bonna. N'agamba ebyo si bimuli, si mmere nti bagirya. Abo n'abanaku abadde bawererawo abaana baabwe. Ndoza mbiraba. Ali mu bitika babijjawo. Pulezidenti Museveni yabagobye. Yabagobye ku ttaka lya kitaawe. N'abagamba banaku mmwe saagala kuddamu kusangawo munaku yenna. Museveni oba Uganda wagifuula nju ya taata wo situmanyi.